Abayimbi ne bannakatemba bacha mu abantu mivuli bya Pasika ne bategese mbivu by'enjawulo. Freedom Stand ate n'enkumbi zigenze okukera ssaawa emu eyakawungeezi nga kifo kyonna kikubyeko abadigize n'ebyokwerinda ebibadde binywezeddwa. Abayimbi okuli Kalifa Aganaga, Hilda Mantiaga, Tulabita Omuntu Jjo, Rema Namakula n'abalala bazita mu dda abadigize. Abantu baabadde bagezaako okujja okumpi ne stage wabula poliisi ne batangira. Wabaddewo Katemba omuyimbi Chris Evans bw'alinnya ku stage awalala ne batandika okumwesibako nga buli mwayagala azineko naye. Awaliriziddwa okudduka ku stage olw'obusolosolo abakozi baabadde batandise okwekola. Yoko muganzi wa zeka tuwenge ni wabadi waka imbira wa maktas nga wega suwa mnawa suvi ya kule imbira haja shura kusema kerele basa nsiza wa tuna mzanyo kwa wumuja kukua tumidwe nsolima kariwa kukua ya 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 mbojo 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 narule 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 jari narule jari ino chinkana abantu bakeddebu kezo kuingira Wanga zigenze okwera ssaawa kumi n'emwezi olweggulo nga omuntu akyalina waayisa kigere. Omuzannyo guno ogusinga kwoleka engeri abantu gye bateekeddwa okweyisaamu okusobola okwewala enkwe mu maka gaabwe. Fresh Nsamba, Joseph Setimba ne Abudu Muonge bibakusakidde eggulire lino. Kumba bba wa mukyala mufumbo. Ye mola muyita minusu odia. Oh, I please. Nomya enadamu.